mustavo cha fehpia oh banaki runo munyoro kumunyoro ekitabo kino kyawandiikibwa omukulu Ssemwanga Kivumbi bantu balamu Indiana Basi sajja balina amannya na muganda wange Indiana Basi ekitabo kiyitibwa Kulazi Kulabe ennaku omukulu ono muwandiisi wa bitabo awandiikidde ddala ebitabo bingi nnyo ebitabo nga ebitontomi eby'ensibo abantu balamu koyi gw'olulambuzi ekyo nno kiri ku syllabus waliwo ekitabo Muvubuka Atanyumya Ssekabaka Muteesa ow'okubiri eyeerabirwa tulina Omuganda Taggwaayo nakyo omukulu ono ye muwandiisi waakyo okukula kwetta omuwandiisi ye mukulu Ssemwanga okuwangaala kulaba bingi bitabo nno bingi waliwo n'ebirala bye yawandiika lwakuba ebirala nze sibyettanidde nnyo naye nga bingi nnyo bitabo biwerera ddala nga 15 mukulu ono byawandiise muwandiisi mukukutivu nnyo naye yatuwandiikidde ekitabo ekigamba nti Kulazi Kulabe olowooza naalonzalonza nga sinnakutandikira kitabo kino akuzaala omu ku kika yesuula esooka agambye nti akuzaala omu ku kika ndowooza akuwola bbanja kubanze nga munawulira nti akuzaala omu awo akuwoza ebbanja naye ono omukulu agambye nti akuzaala omu ku kika tandika bw'ati kitange yannyumiza bwe yali omusuubuzi w'ente ku mulembe gwa Ssaalongo Kijambiya Idi Amin Dada ng'ente azigula mu bitundu by'Embalala n'engoma mu Bulemeezi yaziguzanga abakinjaji mu Lufula eyo ku luguudo lwa Port Beero wano mu Kampala nakati ndoza lukyaliwo omulimu nno gwamuwuuba ne gumumalako obwoya ku magulu ng'akimanyi nti ekinunula omwavu kuba kukola nnyo mu makubo ago gonna mwe yayagalira abakyala abaawera 2 iwanji simanyi sitegeera mu makubo ago gonna mwe yayagalira abakyala abaawera 2 n'atuzaala abaana 16 mu bano mwalimu n'emigogo gy'abalongo 8 amalaafuuka essemaaso anti mu Buganda omusajja azaala okusukka omugogo ogumu bw'atyo bwayitibwa ssemaaso ate ye omukyala n'ayitibwa nakazadde so si Nnaalongo kyomu kitegedde mwami musajja ayitibwa ssemaaso kaakati mu mulimu gwe yafunamu ejjamba eriwera mwe yagugumula ganda lya ssajja ganda lya sajja tekiva kitanda kya nnyinimu badde nkimanyi ng'ekitanda kya nnyinimu ganda lya sajja w'ennyumba ku mayiro y'ettaka muno mwe yakuŋŋaanyiza oluggube oluggube teruba lwambwa oluggube okuba yazaala bangi gwe abaana 16 era lulina kuyitibwa luggube luggube mwe yakuŋŋaanyiza oluggube lw'abaana ffe ffenna omusajja yagaggawala abantu ne batandika n'okumutuuma ery'amanooti olw'okuba nti yasajjalaata nnyo mu bamaama ne bamukazaako ery'akabiriiti ka China olw'okusazanga ekimu nga buli gwaganzizza amuwa olubuto anti olumanyi olugero lw'abaganda olumanyi bulungi olugamba nti obusolo gye babuttira gye bweyinira ettooke ddene mu lusuku mbunga teri mukyala gwagambako n'amugaana nti nedda nga bamweyunira olw'obulungi bwe n'obuwaggufu ng'ate n'ensimbi azibawanga si mukono gamu si bano abavaako ekkono enjala bwe muli musanga muli mwebuuliza ee maama lwaki munkooya mutyo kitange Manooti Kabiriiti yantotolera engeri gye yafunamu mange mbu yali mukyala eyanywa amazzi n'amata nga yalungiwa ng'enjuba y'ejjirikiti mu buwala bwe yali ava mu bitundu by'Embalala eyo ye yali mbu inidi omukyala oyo omwo yanzaalamu omu mwakitange
mboloko batata yali akaddiye ngatandise n'okuwonya obukadde olwali okunsuula ku nsi kitange n'antuumirawo tantali tantali nali mmanyi omu omusajja ali ebeera ng'eyeebusi nga ye tantali yantuumirawo tantali gwala mubisi ogutayala mwenge nanyongerezaako n'erya kulazi kulabe mukulu ye yali tantali gwala mubisi kulazi kulabe mbu olw'okufaanana nnyo jjajjaawe azaala kitaawe nga njalulwa n'okunkakasa mu kika banyongerako erya birungi bifiira munda manga oluvannyuma lwa kitange okumulaba ng'awedde ku mpagala olw'obukadde nga ntandise n'okutegeera ab'enganda zange n'anooba ne zizza ewaabwe eyo ng'agamba omusajja bw'atakyalina lukyanga lwa munye musajja mbu ng'akaddiye bano bansindika njake so nga ye yali muwala muto akyayagala okubuuka ebibanda era teyadda mabega nti ajja ndabeko era simumanyi na bw'afaanana ne bwe musanga simutegeera n'ewaabwe simanyiiyo nze ne baganda bange abalala be yazaala sibamanye ab'enda ya nnyabo n'omu bwe mumululu mutintinti nga kati ka kibiriiti mu nsi yii ng'olina ennaku oli munaku baaba omuntu ataliiko babe ye muntu gwe tuyita omunaku ate atalina ssente gwe tuyita omwavu nakulira mu ngalo z'abammanga abamu abanfaako n'abandi baanoba olw'okuba taata ng'ensimbi zimukeeyeeko ne batuukiriza olugero olugamba nti oguweddeko entonto ennyonyi ziguyita ttale anti abakyala abasinga mu nsi muno baagala alina Manoti Kabiriiti mu bukadde bwe yawuula ye musajja yalina abaana abakazi 20 n'atandika okukukujjalira nga muguyumba gwe obw'omu mpozi naffe abaana be bo bakulu bange ab'obuwala baafumbirwa n'ab'obulenzi ne bawasa nga bafuuse entakke anti ogimanyi ekula yeebuuka awaka twatandika okukeewa nga nze mu galanda bakulu bange bandiisa akakanja nga tebanjagala nga bampita na mwana wa malaaya eyajja okunyagulula kitaabwe nga we siri mwana we bwoya nga bampita na kimererezi oluusi n'ebyokulya baabinyimanga ekyannumanga ekyali nti bwe nabibulira nga kutaata nga bw'abayita okubitebya babyegaana nti mbakonjera ebitaliiko mutwe n'amagulu mukulu wange kasusse omumiro kasusse omumiro tekabalwa gwe twasalangako ne tumuyita erya kasusse kasusse omumiro ono omwana wa ssebo yantigomya yantigomya n'akuba nze enkufu n'engolo mu mutwe nga mpita n'akatwe gguba lumu taata yamuwa ssente zange eza sukuulu fiizi n'ataziwaayo ku ssomero n'azikolamu ebibye bwe ntyo ne ngobwa ne mu ssomero nga ndi mu kibiina ekyokutaano okuva ku olwo eby'essomero n'embyera be yiirwa kasusse ono kasusse nga yali mubi nnyo nakubagizanga buli we nabeeranga nga njulirira mmange okunsuulawo era lwaki yanzaala omu mu kika ne neekubagizanga n'olugero kitange lwe yaŋŋambanga nti mwana wange guma akuzaala omu ku kika abeera akuweza ebbanja era omwana omu ajjula bizibu najula okubula awaka nga ntya taata okumulekawo obw'omu nga muwuulu nga nze muwa ekyokulya n'ekyokunywa nenguma nti luliwo olwo ekikutta obudde kiri buta bakulu bange nga balabye kitaffe bw'atakyayinza zipaapaala wabula ez'okumagi baatandika okugujulagujula ku ttaka lye okulitunda ekimpukumpuku oluvannyuma lw'okumubbako ekyapa kyalyo musajja watwe labirangawo abasenze nga bazimbye ku ttaka lye baddanga mu kumujerega muzeeyi nga bw'otokyalina waaka ndaba abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala be baalituguza era n'ebyapa tubirina tubiraba bituli wano mu ttaano ebintu gye byaggweera nga tusigazzaawo kawugiro buwugiro ak'ettaka okwasigala ennyumba n'ekijja yagakaabanga nga n'okwevuma okuzaalibwa obw'omu mu kika olw'obutabeerako wa kika kye yenna gwe gye yandiddukidde okwekubira enduulu bamutaseeko embibi y'abaana be yeezaalira ne badda mu kumuliira mu ndanga omusege
kubanga ekigenge kitange muntu muyaga lowoza agoyi yenna yanafuyira muddala olw'obukadde n'ajimbibwa n'ekimbe ekyentu nnonsi n'ekya sukaali yetwalako mu ddwaliro okujjanjaba nga buli gyalyako emukayira n'ekyaddirira kwe kuyita mukwano gwe bazirunda empomompo okugamba nti mukwano gwange bwe twazirunda ziba mpumumpu ente y'abato eteruma ye mpumumpu muba mwazannya naye nga mwakula naye bwe twazirunda empumumpu okumukwanga ekiraamo kye enkeera w'olunaku olwo ekirwadde kyaseseba n'olubyamira byamujimba nze kwe kumugamba nti taata ng'olabye n'obulwadde yanziramu nti oluluma lwe lulabye obutanzita koze nti yi taata ng'olumbe lukuluma nnyo kutwaleko mu ddwaliro oba tuyite omusawo yanziramu kimu nti zikula anti bwe yampitanga bw'atyo yampitanga nti zikula munnange ngenye naye nkulekedde ebizibu bingi mwana wange sirina amanja kukwasa Katonda akuwangazenga akutasenga entalo z'abaganda bo si bangu abo si baana wabula miregeete miswaswangule ncwampeze nnyini wabula ogumanga masajja oyimiriranga ku magulu go n'osalawo ekituufu gwegwe nnonze okudda mu bigere byange mbikugambye nkyali mulamu mwana wange yankwata ku bibegabega nga nfukamidde wansi w'endiriye kwe yali yeebase mu kiseera ekyo nali simanyi nti ddala kitange Manoti Kabiriiti agenda zangwa ffenna gye tuligenda eteerimwa mpande akamwa gye kalembekera mukoka obuteddiza ddala okufa tteeka era kuluma nnyo